neba zaba silamu bonna naba tali basilamu omulimu gwe bakoze ogwamaanyi okubeeranga banukula omulanga gwa bayimamu baabwe ne bayimamu okubeeranga era bakubiriza abasiraamu bonna ne tax force omulimu gwe yakola bonna ntuusa okwebaza Mukama Katonda babiringa basasula kusera abundu guleko ebirungi muno mu nsi munaku lw'enkomerero yenna yataddeko ebitaano olukumi omutwalo omutwalo emikwa ekumi abiri ataano bonna buli omu nsaba Katonda abaddizeewo musera kubanga Katonda mu butuufu togwesa birungi buli omu n'omuwa tebisobola kugwayo mu ggwanika nsaba Katonda abiringa bawundugulako ebirungi mu nsi muno n'olunaku lw'enkomerero ensonga yavaako okusinziirira empisa ya Sekatwale. Sekatwale waffe atukubiriza kubeera bumu era tuli bumu kyoba olaba n'emmotoka eno bagikozeeko sipiidi okuba nti bamufunira emmotoka alyoke atambuze obumu bwaffe. Alhamdulillah abakyala abasigadde mbakubiriza omulimu guno bagutwale nga kintu kikulu. Bajumbire nnyo okuwaayo okubo lya Allah. Buli wawaayo mu kubo lya Allah ofuna obwangu kubanga Sekatwale waffe abaade mwangu era Allah amugeredde ekidduka nekijja mu bwangu. Mbakubiriza babeere bakwata mpola twegatire wamu tubeere bumu buli kye tukola tukole nga tuli bumu insha Allah. Nebaza abasiraamu b'e Nakaloke, nebaza abakulembeze n'abo abatali basiraamu abatuddeyo obudde bwabwe ne bajja leero nga tukola handover y'emmotoka eyo nga tugikwasa Sekatwale. Nebaza omugenyi omukulu disitulikiti abatubeereddewo okuva ku makya paka saawa zino tumwebaza nti barakallahu fikum. Emmotoka eyo okugitandiika twatandiika nga kintu kitono nnyo bwe kiti naye tugenze okulaba ng'ekintu kibadde kinene era kituwadde eri osinziira ku kirowoozo ky'aba imaamu b'ekitundu kino kye bampadde emmotoka eno baagigulidde sheikh Twale nga sheikh Mawejje social office kyeza nti beetegefu nti singa nga sheikh Mawejje aba alese emirimu gye Twale okubeera nti wetwala omulala naye bamuwa entambula efaanagana bwekyo efaanagana bwekyo nga bwe kiri nti kyabadde kirowoozo kyabwe nga bakyanjudde nti baagadde bamusiime ng'akyali mulamu kye bakubiriza nti kati wadde nga Mawejje avuddewo balina okumanya nti yokka wetwala agenda okuddawo balina okukola amangu ddala okubeera nti naye bamufunira entambula ekuuma ekitiibwa kye. Ekimu ku binsanyusiza kwe kubeera nti pulogulaamu yaabwe yabadde ya myezi esatu gyokka kitegeeza nti babadde bamalirivu era Allah naye naabira nti abanukudde tusaba Allah aseemu emikisa. Wa mugiso muzilemo isaigatanso wa management kati kubanga yeyiwo twala omukisa guno okwebaza balimaamu bange abe Nakaloke Twale Nakaloke olw'ekirowoozo kye bakkiriza nga kivudde eri omu ku basiraamu b'ekitundu kino Abdallah Kwejaga. Abdallah Muhammad Kwejaga. Muhammad Kwejaga nga basazeewo okubeera nti bagulira sheikh Twale w'e Nakaloke ekidduka. Takbir. Allahu akbar. Namuyamba okutambuza emirimu gye mu Twale lino ery'e Nakaloke. Wa Uganda Municipal Council twala okusiima eri abakulembeze b'ettwale lino ba imma abali wano n'abasiraamu bammwe bonna ebikulembera tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nti ekidduka kino akissaamu emikisa era sheikh akikozese mukwongera okuweereza obusiraamu bwe mu kitundu kino nga bwe kimuguliddwa olw'okumusiima engeri gy'atambuza emirimu gye mu Twale. Ayi Allah gwenannyini buyinza gw'omanyi ebirungi ebibeera mu ebyo by'otuwa
era gomanyi ebizibu eva mu ebyetuwa tukusaba ayi Allah okubeera nti ekidduka kino Allahu Akbar La ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar wa lillahi alhamd Thank you.